ye Yesu kubanga mmanyi mwetegese bulungi mufune gende olumala mujja kusembera wano kumpi awali altaani ate twetegekere ekyo tusembere bulungi Mukama atubeere byonna tubiyitemu ate nga Mama atuweereza tugende mu nayongedde okulengerako ne taata wange taata Zimula sayinza okulaba babeeranga ne kitange bwe baakula webala of good counsel Marara Ashdasis. A man of very help, even the former Mother General, Sister Amos Walker. She served 42 years. Ayi nakatonda tusabire twegayirire gaite Mukama waffe enyama yokiteeke. Yes, thank you for coming. We have missions of Sister. Kyokate bwe kituuka ku lunaku ng'olwaliro we lutuukidde ate kisukka kana akasozi bakayita Kiwamirembe ate mu Uganda ndowooza emirembe kati tutandise okubanga abagivuma obubonero bonna bwoleka nti emirembe gigenda kugwa oba gizze nga giggwamu mu ngeri ez'enjawulo abali mu makomera tobabala abattiddwa tobabala kati tugenda mu kulonda naye kulonda okulabi twakulozezzaako okumunga kwa bibiina byebimu bantu be bamu nga teguli mirembe obubonero bwolwatu obulaga nti twetaaga essaabaze n'okuwambatirwa kwa Bikira Maria ajja atuwolereze ng'akasozi kano bakayita kakiwamirembe atugiremu ekisinga okubeera ekiramu nga kyakutuwa mirembe gya lubeerera ekitatuwa mirembe ekyakiremese era atuwolereze eri omwana we n'eri Katonda tusobole okufuna emirembe mu ggwanga lino nga gyalubeerera nga si gya bulimba si gya kimaanyi ate si gya kwenoonyeza byaffe obula mirembe gyatubeerera tekyetaaga kwongerako kirala kati nga kitegeeza nti omukyala mu buli kimu kyabeeramu mu ngeri ye mu buweereza bwe mu kuyitibwa kwe in fact aba alina okutwala ekyokulabirako mukyabikira naye olwokuba nti abantu tuli banafu nze kyenva ngamba nti singa abantu bamwesingira oba oli mu byabufuzi ng'oli mukyala tewali kigaana mutwalanga ekyokulabirako era omuwolerezaamu kubanga bw'otunuulira ebizibu bye tulina naddala abakyala bwe tugenda mu bifo by'obuvunanyizibwa ate gye tukomya okufuna n'ebitukema oba ebitujja ku mulamwa bingi olw'ensonga eziwerako n'olwekyo nze ndowooza nti omuntu yenna yenna ali mu kifo eky'obuvunanyizibwa nga mukyala ekisooka yaddala byakulekera n'okusoomozebwako yayitamu kubanga yafuna olubuto kuwamwe omutuukirivu ng'ate alina omwami ng'ate si lwa mwami kati ate fe abasajja netusoomozebwa nti obugumiikiriza bwa Yozefu bwe yakola naffe bwe tuyitanga kati ekyo bwemala okivaako najja ng'akola ebyamagero n'azaala omuntu eyakola ebyamagero ate ne bamutukwasa ne bamutulekera kati ku bwamaama bwe busuuka n'olwekyo nze ndowooza nti buli mukyala yenna yandibadde agezaako nnyo okulabira Bikira Maria ate olw'okuba nga tuli banafu ng'aba n'amwesingira ng'amwegayirira kubanga bamutukwasa nti atuyambe atuwolereze omwana we. Ssebaati Bishopu abantu bano boolaba ate ne bukyabadde n'eggulo ekiro kyonna ava ku ssaawa emu okukeesa obudde twabadde wano okwegayirira era ebintu byonna byatambudde bulungi abantu ne bajjumira okwegayirira. Ekifo kino ekyanyaffe Bikira Maria weewaawo ebifo bingi weebiri naye musana lino ekkulu ery'e Kampala ekifo ekisinga ddala okuŋŋaanya abantu mu kwongera okwanyaffe
Bikira Maria ekitiibwa ate n'ennyaffe Bikira Maria akitukoledde akikola. Bantu bakatonda mwenna mwebale nnyo mwebalagala okuba nyaffe Bikira Maria neza mubirabako buli omu ajja notafira mu bwereere. Kati mu lwaleero muze abalala bababeewo neggulu tebaviridde mu bwereere. Sebo omuyisa Sentina tukona tubalaba naawe mukulu Dr. Wanda muli mu mulimu munene nnyo okutereeza ebintu by'eggwanga. Tubasabira mwenna bimuliko okutambula bulungi. Nsabira Dr. Kasozi oyo atuuseemu obudde buyise naye bwe yabadde ajjate Ssaabasajja n'amuyita n'amugondomolako obukulu kakati ekyamano University Council eya Mutesa One University. Nebaza nnyo abalamuzi banaabanga kuno mesikinyane nebatendebateedalamubiri seetaaga kugiddamu kuwangula naye nongera okwegatta akakiiko akalabirira ekifo kino ekyokulabaga buli lwetulya asomana akakeyongeddeko okubeera obungi okusingako ate nammwe mwenna abalamazi abajja wano tubeebaza kubanga okupya kwammwe kwekubawa amaanyi abali kulabirira ekifo kino kyetulina ekyokulabaga wanyaffe Bikira Maria olusagalina ekkulu ery'e Kampala mutujjongere nnyo awali okwegayirira bulijjo waliyo omuliro gw'emirembe ebyaka omuliro gw'okwagalana ogw'emirembe ebitandika. Mbagaliza okulabaga obulungi okuddayo obwamwe obulungi Omukama abalina. I thank all those who constitute Uganda who have participated in this class. It's a pity that we cannot say mass in all the languages at the same time, but the mass is always the same. And we thank all those who join in prayer because your presence is a support of the prayer of the person next to you. May God bless your pilgrimage and your path home. Now we need to sisters of Mary Margaret Zikulu Afoyo Bina Afoyo Mate. Welcome. We have little sisters of St. Francis of Assisi, Kokonjero, Mandakindi, Nairobi. Bakisa tukiva abo mu Uganda. Tukiva uliza bamanya kafe mwenna. Bamalayika abakumbi. Mu linnya lya Paatu, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amina. Nesinaba kugenda mu bino byonna kwebaza n'okuyita Linda tulusako obubaka abatasobodde kusembera